Zigenda omwaka guno byokebwa bugenda mu linnya lya Yesu. Enjegere zikutuka 2022 omwaka ogwa Katonda okwoza ensonga yaffe. Ebisirani byonna tubiwangula, endwadde tuziwangula, amabanja tugawangula, obupangisa tubuwangula mu linnya lya Yesu.
olimu wangusi mukazi gwe musajja gwe mwana gw'obuwala ow'obulenzi olimu wangusi omwaka guno 2022 mwaka gwaffe Katonda ng'awoza ensonga zaffe olinnya lya Yesu atuwadde n'amaanyi okuwangula atuwadde n'amaanyi okuwangula Hallelujah. Sife na yabadde Katonda ye Mukama abadde naffe era ali naffe Sinze Katonda wa fe Sinze Yesu yerinya lyo lyeri bali gulumizibwa Sinze Mukama yerinya lyo lyeri bali gulumizibwa Sinze Kaye wando muka yerinya lyo lyeri bali gulumizibwa Sinze Sinze Mukama yerinya lyo lyeri bali gulumizibwa Gulumiza Yesu mukazi gwe musajja gwe mwana gwe ow'obuwala ow'obulenzi gwali mu kifo kino nawe Katonda gwatugaseeko mu nsi yonna nedda tufuna malala mu Yesu oyo ye Yesu waffe Tuka kanyi wansi wo mukono gwo Mukama twala amalala gonna Heye kumye tata erinnya lyo lyeri bali gulumizibwa Sinze Sinze Mukama erinnya lyo lyeri bali gulumizibwa Abaddewo era wali muli mbeera yonna Sinze Sinze Mukama erinnya lyo lyeri bali gulumizibwa Ali na fe Mumaziga gona ali wa muna fe Unsonga za fezo na Ali wa muna fe Kutiba tukulumiza Wali
wali mu bana baffe okusoma kwa bana baffe sinze mukama erinnya lyo eribali gulumizibwa mubulumi abeerawo gulumizibwa sebo sinze mukama erinnya lyo eribali gulumizibwa oyimusaba na kuma atuyimusa tata yimusibwa sinze mukama erinnya lyo eribali gulumizibwa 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 Erinnya lyo lye libali gulumizibwa Erinnya lyo lye libali gulumizibwa Mumaziga manji Erinnya lyo lye libali gulumizibwa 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 Katonda wa Yakobo twale Erinnya lyo lye libali gulumizibwa Atui Musa Yesu Oye Muse mulukungana lwa ffe luno Okusaba kwa ffe kuno olwaleero Imuse erinnya lya Yesu Byoba okulumiza 2022 Erinnya lya Yesu lye tukulumiza Teryamufaanana Yatumanya Yeremiya 5:5 Yatumanya nga tetunaba na kutondebwa mu mbuto z'abanyaffe Atutwala wanini Gyatutwala wakulu Tugulumize erinnya lya Yesu Tukakane Tetwekulumiza Amalala gonna tugalike Tugulumize erinnya lya Yesu Gulumiza mukama yonna joli eyo Eyo mukama liwa kulu eyo osani dokusinziwa mukama liwa kulu eyo osani dokusinziwa mukama liwa kulu eyo osani Tumusinza tumuwe kitibwa mu service ya feno eyo lwalero okusaba kwa fekuno okwa sande no eyo kusatu sande eyo kusatu omwaka 2022 tuli mu sande ya feyo kusatu kasoke dengo mwaka kutandika twebaza mukama atutusiza wano acha tutambusa jatutwala wala mugulumize mwanyina ze mugulumize musajja kwe mwana gwe wawalo w'obulenzi gwali mu kifo kino nawe katonda gwatugaseeko mu nsi yonna okuyita ku mikutu gyaffe egy'enjawulo ku radio ku tv ku social media platforms zaffe zonna sinza mukama gulumiza mukama yasaanidde okusinzibwa yasaanidde okugulumiza labanga obulamu bwo bwonna bugulumiza katonda waffe businza yesu nga gw'ogulumiza mu bibyo byonna nga ye nnamba emu mu mirimu gyo nga ye nnamba emu mu maka go ye nnamba emu mu baana bo mu bulamu bw'omwami wo obwa mukyala wo
mu linnya lya Yesu. Hosana, hosana, hosana. Hosana, biri abiri mu ebiri. Hosana, hosana, hosana. Katonda wa Yakobo. Hosana, hosana, Yesu. Hosana, hosana, hosana. Hosana, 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 Katonda wa bajjajja fe Ibrahimu, Isaka ne Yakobo. Hosana gwawo z'ensonga zaffe. Omwaka guno 2022 oli wamu naffe, otukulembedde ng'otukutte ku mikono. Hosana Yesu. Hosana, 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 hosana. Mukubire engali ez'amaanyi Mukama. Hallelujah. Hallelujah. Are you ready to worship the Lord again? Yes. Musinze Mukama. The presence of the Lord is in this place. Yes, okubirawo kwa Mukama kuli mu kifo kino. Hallelujah. Tumusinze. You know, God is holy. He's holy. We're going to sing this Luganda song. Hallelujah. Mutukuvu Katonda waffe. Katonda wa maje. Mutukuvu Katonda wekulu nesi. Mutukuvu munsi zonna. Mutukuvu Katonda wekulu nesi. Tumusinzenga owamanyi Yesu. Fenda ni tuyimba. Mutukuvu Katonda wekulu nesi. Mutukuvu munsi zonna. Iyimba nti ye mutukuvu. Mutukuvu Katonda wekulu nesi. Tumusinzenga owamanyi Yesu. Ekitiibwa kye kisinze njuba. Okwagala kwe, okwagala kwe tekutulukuka. Watch it. Watch it.
okusinza katonda waffe tugulumize erinnya lyo Isaya bwe yatunula mu ggulu n'ala mu kwolesebwa yalaba ebiramu ebimira maaso ga Mukama nabigamba nti mutukuvu naffe wano tugatukuvu mutukuvu ate butukuvu lye erinnya lyo nga tebirekera naffe ekiro n'emisana mu lukuŋŋaana luno naffe tuga nti oli mutukuvu katonda waffe oli mutukuvu yesu okwagala kwe tekujulukuka weyatwagala natwo omwana we Singa omukwano Yesu Latega mate chitiwa che Chitiwa che Chisire che chua Ukwagala pekunji nyo Ukwagala kwe Tekujulu kuka Yesu ya kwaga Sinzenga omukwano Yesu gama tumukukanga chukuvu katonda wekulu nesi mazima mutukuvu nyo chukuvu musizona Yawe kulu nesi Tumusinzenga Owamani Yesu Echitibache Chisinache njua Okwagala kukulu Okwagala kwe Lazima kujulukuka Kujulukuka musajja gwe mwana gw'obuwala w'obulenzi gwali mu kifo kino naawe katonda gwatugazeeko mu nsi yonna ekitiibwa n'ettendo bigize katonda waffe agwanira ekitiibwa n'ettendo mu linnya lya yesu tulina yesu oyo atatuleka mu linnya lya yesu oyo gwe tusinza mu buli mbeera akyusa olugero n'olugero lwagenda tukyusa mukazi gwe musajja gwe mwana gw'obuwala w'obulenzi ensanga mukwano gwange bwe tutyo bwe tutambula enziruka mubuzeeko n'ababwakatema mukwano nga sikumanyi wulira oluyimba olwo kirabika bambyo nefaananyiriza sinza wamu naffe naddayo nga numa wadde ng'olina ebikuluma tulina yesu naye nga mumanyi oyo mukama teyerabira katwerabidde awebatasako ku rediyo olwakuba obuyimba bwange mukama nanga ataka abantu ab'enjawulo agenda kugattako abantu ab'enjawulo olugero lwoyo tulina yesu akyusa olugero nga bakudduka nga
akuyite muntu mukazi gwe muzajja gwe mwana gw'obuwala w'obulenzi erina Yesu akyusa olugero nkomebbiri abiri mu ebiri akyusa olugero lwaffe n'olwange nsaba lukyuse by'olabanga ebizito ye mukama abijjawo mwanyinazi awo tokoowa tozirika gumiikiriza tobiva mukazi gwe musajja gwe alina entegeka ennungi eri obulamu bwaffe mwanyinazi musajja gwe bakunyomye ne bakusuula ajje mu maanyi akyusa olugero lwaffe asobola akyusa nkyusiza olugero nze Prince Katereka James omwaka guno 2022 gwasaba nakku olwaleero wano w'oli neyo na gy'otwegatiddeko mu nsi yonna okusaba kwaffe okw'olwaleero tulina Yesu akyusa olugero nsaba akukyusiza olugero mukazi gwe musajja gwe abaakuddukanganga be bakunoonya abaakuyitanga kasasiro bakuyite muntu mukazi gwe musajja gwe by'olabanga ebizito ye ebizibu ebiruma mukama waffe abijjawo Yesu abisobola songa zireete eri Yesu mwaka guno 2022 mwaka gwaffe gwa Katonda gwoza nsonga yaffe mu linnya lya Yesu oyagala akyusa eki mukazi gwe musajja ogamba akyusa olugero bwawoza ensonga yo ng'ogimukwasiza akyusa olugero nakola ekigambo ekijja yakyusa olwa yabezi n'olulwa lukyusa olwange n'olulwo nalwa lukyusa musajja gwe mukazi gwe mwana gw'obuwala ow'obulenzi yonna gy'oli eyo yonna gy'oli nsaba onneegatteko tumusinze tumugulumize ng'olowooza ku luyimba olwo ng'olufumiitirizaako mu ggwanga gy'olimu mu nsi gy'olimu mu kyalo gy'oli eyo mu kibuga gy'oli gwali mu kifo kino naawe gwe Katonda gwatugaseeko ku online church kuzeko nababwakatema mukwano nga sikumanyi kirabika bambyo nefananyiriza naddayo nga numwa naye nga sirina kyakola naye nga mumanyi oyo mukama teyerabira bantu be nababwe bantyazako ku rediyo nebakuba obuyimba bwange mukama nanga ataka abantu ab'enjawulo ebizitoye byonna mukama abijjewo wano webadde olukalubidde mukama mugendo mwali olina entegeka ennungi ey'obulamu bwaffe oshatakaraosikamandere mu busakaya
Yesu Mwase mukama agenda bigyao Bimwe mukazi kwe Mwasajja kwe Mwana kuhu walo ubrenzi Gwali mchifo chino Nawe katonda kwa atuka seko Sio na Agenda kuchuso lugedo Chuso lugedo Kama chuso lugedo rwange Nekana nange wandawe konga nekuka Kama chuso lugedo rwange Chuso lugedo rwange Nze prince katelega jemzi Olugero lwange lukyuke Kome biri abiri mwe biri Nga katonda oze ensonga yaffe Atukyusize olugero Guno omwaka mulala Ensonga Zigambe Yesu Zilete wa Yesu Chona cheba kufuma Okama agenda chukwela mobu julisi Achituwela mobu julisi Molinya ya Yesu Kwensaba Uwebio nebi utawanya Ebi kusoka soka vigambe Yesu Mkumi pili abili mwebili Aliwa muna kwe Agenda kubira alasa Mugamba kulalasa Bigambo yo Yesu atabijajamia Agenda bijajamia Ensonga zo sigambe Yesu Mipiri abili mwebili Agenda kuziwo za atazi koleko Akuchusi zorukero Bimugambe mwanyi nasi Bimugambe musajja kwe Mwana kuhu walo ubrenzi Bilete wa Yesu Yonevi kutawanya Bigambe Yesu Bigambe Yesu Nina mulala mshetenesika Kuranga chonjize Wesige Yesu Kachi wesige Baba ntubachiuka Ani ani Atakwe gane Yesu ya atakwe gane yeka Ani Atatuyua Atatulalasa Atatugea Atakujuze ye Yesu Ebi kuruma bimugambe mwanyi naze Ebi ange mbimugamba Ensonga zange Zigamba Yesu azuose Umuaka guno Kumipiri abili mwebi Ebi kutawanye yo Yesu Bigamba ni Yesu Bigambe Yesu Aliwa muna fe Mikwano jangi maganda bangi Jamuwa mani Toku wa musubi Mukazi kwe Musajja kwe Ngosinza bwotyo Bigambe mukama Kwe yatandise doku bimugamba Genda maso ngo bimugamba Bimutegeza Bimukuma byonna Bigambe Yesu Yachuka dati Kuligo gamba takuma chama Wada kugamba kasole taliyo Abantu bakusa Balimba Akusekera ya kuyamo lukwe
yakuvuma yakugeya kati bikwase Yesu negataga omwaka guno 2022 ensonga zaffe tuzigambe Yesu tuzikwase Yesu ne mukusaba kwaffe guno okw'olwaleero mu sande yaffe neyokusatu mu mwaka guno 2022 ensonga zaffe tuzikwase Yesu yonna gy'oli eyo gwali mu kifo kino nawe Katonda gwatugaseeko mu nsi yonna gwe gwatugaseeko okuyita ku radio ku TV ku social media platform zaffe zonna ensonga zigambe Yesu zitegeze Yesu yonna gy'oli eyo ensonga zigambe Yesu mu linnya lya Yesu genda maso ng'omukwasa ensonga yo mukazi gwe musajja gwe mwana gwe w'obuwala w'obulenzi genda maso ng'ensonga yo gikwasa mukama wali ebikuyuyayuya byonna bikwase Yesu mukazi gwe musajja gwe mwana gwe w'obuwala w'obulenzi gwali mu kifo kino nawe Katonda gwatugaseeko mu nsi yonna genda maso n'okusaba genda maso ng'okabirira mukama mukwasa ensonga yo yonna gy'oli eyo eyo gy'otwegattiddeko ku bugazi bw'ensi eno saba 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 gwali ku radio gwe Katonda gwatugaseeko okuyita ku TV yaawo saba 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 gwe gwatugaseeko okuyita ku kompyuta yo ku ssimu yo wonna w'otwegattiddeko ensonga zigambe Yesu genda maaso n'okuwaayo okusaba kwaffe kuno okw'olwaleero mu maaso ga Katonda waffe kuweeyo mu maaso ga Katonda waffe gulumiza Katonda waffe oyo gw'oba ogulumiza gw'oba otendereza yekka ng'omukwasa ensonga zo yaniriza okubeerawo kwa Mukama yaniriza amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu gatambule mu lukuŋŋaana luno gatambule mu kusaba kwaffe kuno okw'olwaleero wabeerewo bangi Katonda baatikkulako emigugu Katonda baawoleza ensonga zaabwe azikoleko mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu sabasaba mwannyinaze sabasaba musajja gwe yonna gy'otwegattiddeko ku bugazi bw'ensi eno ali mu kifo kino kaabirira Mukama gw'atuwulira yonna gy'otuwulirira kaabirira Mukama mutegeeze ensonga zo ensonga zigambe Yesu ensonga z'amakaago ensonga z'abaana bo ensonga z'omwami wo ensonga za mukazi wo ensonga z'emirimu gyo eza woofiisi yaawo w'okolera mu katale w'okolera mu dduuka w'okolera ku mudaala gwawo mu ggala gyawo w'okolera ensonga ezikukwatako zigambe Yesu by'oyagala okutuukako bigambe Yesu omwaka guno 2022 Katonda affe yatuwa ekisuubizo nti ensonga tuzimukwase tuzimukwase agenda kuziwoza ekigambo kyekyogera mu bassekabaka ekisooka essuula ey'omunaana olunyiriri olw'ana mu ettaano nti kale owulirenga ggwe ng'oyima mu ggulu okusaba kwabwe n'okwegayirira kwabwe owoze ensonga yaabwe ensonga zaffe tuzireese mu maaso go omwaka guno Mukama 2022 tuzze gy'oli otuwoleza ensonga tuzze n'ensonga ez'amaanyi mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ensonga zaffe tuzigamba ggwe Mukama ensonga z'obuweereza ensonga z'obulamu bwaffe nga tusaba okuwonyezebwa tuzze gy'oli Mukama nga twetaaga okuwonyezebwa twetaaga okusumululibwa twetaaga okwambazibwa amaanyi n'amafuta ag'omwoyo w'omutukuvu Mukama agatutambuza omwaka guno 2022 tuviireyo Katonda kitaffe nkwebaza Mukama gwatuleese mu lukuŋŋaana lw'okusaba luno olw'olwaleero mu ssabbiiti yaffe n'eyokusatu mu mwaka 2022 tuzze Mukama okukusinza ndeeta abaana baffe bonna mu maaso go ndeeta abasajja n'abakazi bonna Mukama mu maaso go abali mu kifo kino ne bonna b'otugaseeko mu nsi yonna abasajja n'abakazi abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi b'otugaseeko okuyita ku social media platform zaffe ez'enjawulo Mukama basisinkane sisinkana abo Mukama b'otugaseeko okuyita ku mikutu gyaffe egy'abeegayirizi omuli GRM Intercessors Mukama WhatsApp group yaffe eyo Mukama omukutu gwaffe ogw'abeegayirizi ogwa WhatsApp Mukama oguyitwa GRM Intercessors b'otugattiddeko awo Mukama
kola ku nsonga zaabwe bawulire nga bazikugamba bazikugamba mukama bonna b'otuusizzaako okusaba kuno okw'olwaleero nnyongera okwaniriza amafuta n'amaanyi g'omukama gatambule wonna ayi omusumba waffe labisibwa mukama labisibwa katonda waffe tuwulire nga tukugamba ensonga zaffe mu linnya lya yesu omwana ya katonda omulamu labisibwa mukama gulumizibwa tenderezibwa katonda waffe wulira mukama ensonga zaffe ozikoleko olwaleero yegwe katonda gwe tuleetedde ensonga yaffe yegwe katonda gwe twanjulira ensonga zaffe mu linnya lya yesu omwana ya katonda omulamu sisinkana abasajja n'abakazi abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi b'otugasseeko mukama okuyita ku mukutu gwaffe ogw'abeegayirizi ogwa facebook mu facebook group yaffe eyitibwa grm international intercessors mukama basisinkane yonna gye bali eyo gy'oba tugattiddeko mukama okole ku nsonga zaabwe ensonga omukazi oyo zaakugamba ensonga omusajja oyo zaakugamba omwana ow'obuwala ow'obulenzi ensonga ezo zaaleese gy'oli mukama nsaba ozikoleko nsaba oziyingiremu nkwegayiridde katonda kitaffe katonda omwana katonda ffe omwoyo omutukuvu tukwaniriza tambula nga weeraga era nga weeyanjula mu bubonero n'ebyamagero eri bonna mukama b'otugasseeko mu nsi yonna weeyanjule mukama engalo yo weewonye ekwate ku buli muntu mu linnya lya yesu kwata ku bali mu malwaliro mukama obawonye obasumulule ndeeta ensonga z'abalwadde mu maaso go mukama ensonga y'abalwadde eyo ngireese mu maaso go waliwo abalwalidde awaka waliwo mukama abalwalidde awaka waliwo abalwalidde mu malwaliro waliwo n'abatalina buyambi nga bali ku nguudo balya ku kasasiro eyo mukama nkwegayiridde yingira mu nsonga zaabwe ozikoleko mukama owonye mukama obakyusize olugero omwaka guno 2022 gwe watugamba nti tuleete ensonga zaffe ez'amaanyi gy'oli mukama ogenda kuziwoza ozikolako mukama okola ku nsonga z'abamulekwa okola ku nsonga zaabo abatalina abawolereza abatalina abayamba mukama nkwegayiridde waliwo omulwadde nga talina nazaaguza ddagala nga talina mukama nazaasasuza ddwaliro kati nsaba amaanyi go agasumulula era agawonya engalo yeesumula era ewonya ekwate ku mukazi oyo ku musajja oyo ku mwana ow'obuwala ow'obulenzi oyo omusumulule mukama akuweera obujulizi agulumize erinnya lyo omukyusize olugero mu linnya lya yesu saba kitange kabaka wa bakabaka nga nnyimiridde mu kubeerawo okwo mu buyinza n'emmaanyi ag'omwoyo omutukuvu agampeebwa mukama wange yesu kristo nsindika amaanyi go era nga ntuma ekigambo kye eri abalwadde bonna abali mu kifo kino ne bonna b'otugasseeko mu nsi yonna mukama nsaba obasisinkane obasumulule ate era obawonye mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu weeyanjule mu malwaliro mukama weeyanjule mu makomera mukama osumulule abantu bo engalo yeesumulule era ewonya nsaba ekwate ku bantu bo mukama olwaleero luno mukama weerage mu bubonero n'ebyamagero ayi omusumba w'ekkanisa omusumba waffe mutukuvu wa isirayiri era mutukuvu wa uganda katonda wa bajjajjaffe ibulayimu isaaka ne yakobo katonda yanukuza omuliro yanukuza omuliro mukama eri ebirwadde byonna obyokye obisaanuuse mukama owonye abantu bo wonya abaana ab'obuwala wonya abaana ab'obulenzi abasajja n'abakazi nga bakukaabirira mukama olwaleero mu kusaba kwaffe kuno okw'olwaleero weeyanjule gye bali mukama basisinkane mukama yonna gye babadde balwalidde mukama obakyusize olugero bakole ebyo bye babadde tebasobola kukola mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu sabasaba mwanyinaze sabasaba musajja gwe ensonga zo zigambe yesu zireetere yesu zigambe mukama guno mwaka gwaffe yonna gy'otwegattiddeko gwasaba awamu naffe ng'otwegasseeko okuyitawo ku ssimu yo sabasabasaba gwatwegasseeko okuyitawo ku rediyo yo ku kompyuta yaawo sabasabasaba gwe katonda gwatugasseeko okuyita ku webusayiti yaffe eyitibwa www.gripmediauganda.com
chotwe gatideko mugwanga lyonali olim mukibuga chonna cholim mukyalo chonna cholim saba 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 ensonga zo zigambe mukama zitegeze mukama guno mwaka gwa kutegeza katonda nsonga za fe mwaka gwa kukwasa katonda nsonga za fe ensonge ye yobupangisa jigambe mukama ya kujulula nga akugabirira nga akujja mu muzigo mukazi gwe musajja gwe mwana gwe obwalo obulenzi yonna joli eyo ekyo kyolabanga ekizitowa kyolabanga ekizibu nkwegayiridde negatako ensonga eyo tujigambe mukama agenda kuteme kubo awatali kubo akugabirire mukazi gwe akugabirire musajja gwe agabirire mukusoma kw'abaana bo mu linnya lya Yesu yatusuubiza mu Isaya 65 olunyiriri olw'abiri mu esatu akatundu ba nti ffe tetulizaala baana baakulaba nnaku nsaba Katonda ffajjewo ennaku n'obuyinike ku baana baffe emirembe gye gye giba gifuga mu bulamu bw'abaana baffe mu kusoma kw'abaana baffe ng'anyweza era ng'atuukiriza ekigambo kye kye yayogerera mu nnabbi Isaya era essula ya 5:4 olunyiriri olw'ekkumi n'essatu nti abaana baffe bonna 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 baliigi rizibwa mukama n'emirembe gy'abaana baffe giriba mingi mu nsi eno Katonda waffe twanirize ekigambo ekyo okinywezeera okituukirize ku baana baffe mukama ng'oteme kuba watabadde kkubo mukama abantu nga bali mu kunyigirizibwa mu kusoomoozebwa mu byenfuna mukama nsaba oteme kkubo awatabadde kkubo ogabirire mukama okole ekigambo ekijja mu bulamu bw'abaana bo abasajja n'abakazi abakukaabirira olwaleero mukama abaleese ensonga z'abaana ez'okusoma ensonga ez'obulamu bw'abaana baffe ensonga z'emirimu gy'abaana baffe tuzireese gy'oli mukama tuziroopa gy'oli mukama nga tusaba ozikoleko mukama mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu okubeerwa kwaffe kuva gy'oli mukama twanirize ekitiibwa kyo mukama ekisinga eky'enjuba kye twaniriza mu masekati gaffe twaniriza okubeerawo okwo twaniriza amafuta n'amaanyi ag'omwoyo w'omutukuvu mukama gongera okutambula mu kusaba kuno mukama ng'osumulula era ng'owonya ng'otaasa era ng'oyamba mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu nkwegayidde mukama sisinkana abasajja n'abakazi bonna b'otugaseeko okuyita ku YouTube channel yaffe eyitibwa Grip Media Uganda basisinkane mukama abasaba awamu naffe eyo mu mawanga gye bali abali mukama ku bugazi bw'ensi eno yonna gy'oganyizza okusaba kuno okutuuka basisinkane mukama ng'owoza ensonga yaabwe ng'obakyusiza olugero nga bakugamba ensonga zaabwe nsaba ozikoleko mukama mu mawanga gye bali eyo mu bibuga bye balimu mu byalo bye balimu basisinkane mukama sisinkana abo b'otugaseeko okuyita ku Twitter ando yaffe ku mukutu gwaffe ogwa Twitter oguyitibwa Grip Media Uganda basisinkane mukama kola ku nsonga zaabwe mukama mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu mukama tambula wonna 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 nga weeyanjula era nga weeraga mu bubonero n'ebyamagero mukama ng'osangula amaziga ng'oggyawo ennaku mukama eri ffenna abakukaabirira ffenna abakunoonya mukama tuzze gy'oli mukama tuzze gy'oli gwe nannyini kisa nannyini kusaasira tuzze otusaasire mukama tuzze otutikkula emigugu mukama wulira ensonga z'abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi nga bazireese gy'oli mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu sisinkana abasajja n'abakazi bonna b'otugaseeko mukama okuyita ku mukutu gwaffe ogwa LinkedIn oguyitibwa Grip Media Uganda basisinkane mukama kola ku nsonga zaabwe mukama bawonye mukama tonda obujulizi obulamu era obupya gye bali omwaka guno 2022 mukama eri abasajja n'abakazi bonna abasaba awamu naffe olwaleero basisinkane mukama tambula nga weeyanjula era nga weeraga mu bubonero n'ebyamagero mukama mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu ng'osisinkana abo bonna mukama b'otugaseeko mu nsi yonna basisinkane mukama b'otugaseeko nga b'osisinkana abali mu kifo kino abatuwulira obuwulizi yonna gye batuwulirira mukama
tubasisinkane ng'obasumulula ng'okutulaga jegere kutule enjegere ez'abasajja n'abakazi abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi zonna ezibadde zibasibidde mu bwavu mu butakola ebisiraani n'ebikwa ebipali ng'obibasumulula mu Mukama olwaleero mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu oyo abadde akola nga byakola buli kyakola nga kifa ng'atambulira mu kufiirizibwa mu kwonoonekerwa mu kunyagibwa mu kubbibwa mu butasasulibwa olwaleero ndeeta abantu abafaanana bwe batyo Mukama ndeeta abasajja n'abakazi ababadde batambulira mu mbeera efaanagana bw'etyo basisinkane Mukama tambula wonna tambula nga weeyanjula eri bamakanika Mukama tambula nga weeyanjula eri abavuzi ba boda boda abavuga pikipiki abavuga ebidduka ebyenjawulo omuli bus omuli taxi Mukama basisinkane Mukama tambula wonna nga weeyanjula mu bubonero n'ebyamagero eri abasajja n'abakazi abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi b'otugasseeko Mukama okuyita ku Facebook page yaffe eyitibwa Grape Media Uganda basisinkane Mukama basisinkane ng'okola ku nsonga zaabwe mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu weeragera weeyanjule Mukama mu bubonero n'ebyamagero eri mikwano gyaffe abasajja n'abakazi abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi baganda bafaabo Mukama b'otugasseeko okuyita ku mukutu gwaffe ogwa Instagram oguyitibwa Grape Media Uganda weeyanjule Mukama weeyanjule gye bali mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu ng'okola ebinene n'ebyamaanyi Mukama nkwegayiridde Mukama tusumulule tusumulule Mukama tusumulule okuva mu miguwa gyonna egibadde gikutta obulamu bwaffe egibadde gikutta amagenda gaffe mu njegere ezibadde zikutta amagenda gaffe ezo tuzikutula olwaleero nze nyimiridde mu kubeerawo kwa Mukama mu buyinza mu maanyi ne mafuta ag'Omwoyo Omutukuvu agampeebwa Mukama wange Yesu Kristo okulangirira eddembe eri ababadde baawambibwa ababadde baawambibwa mu mize ababadde baawambibwa mu bisiyaga mu bukaba n'obwenzi mu bwamalaaya mu ttamiiro ery'ebiragalalagala omuli shisha omuli enjaga omuli sigala omuli omwenge nangirira okuteebwa gye muli nangirira okuwonyezebwa okusumululibwa mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu ababadde baawambibwa mu bulimba mu bubbi n'obunanfuusi bonna mbaleeta gy'oli olwaleero Mukama mu linnya lya Yesu obasisinkane ng'obasumulula era ng'okola ku nsonga zaabwe mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu yegwe amaanyi gaffe yegwe ettendo lyaffe fenno tuzze gy'oli Mukama otuwoleze ensonga tuzze gy'oli Mukama otuyambe tuzze gy'oli kitanga otusaasire yegwe maanyi gaffe yegwe ettendo lyaffe gulumizibwa tenderezibwa Katonda waffe.